salamu alaikum waramatulai wabarakatu banauganda abanange buli omujoosinzire okuba nti weyonga kumayengo gekyoto nkulamusiza nga bulijjo ebwotuka etubanga tutambula matendo gamukama katonda asimeew kbn tukaliakyasa tumwebaza olwekyo twongeraokumusabayoneeokutukuma nokutuwa obuwanguzi munsi yaffe tusobole okubanga twenonola okuva omumikono gyakawenkene nebanne abaliumakomera nebalwaliro tubawonga gyali muganda affe sema isma yomukwabo abakyali mukomera nga ate basisinkana okusomozebwa kwonnakwona kwetuyitamu nga bemubimanyi aba abaana babakwata ensonga tezitegerekeka naye babasibye mu komera olinaalyoka asetting bei ku sente empitirivu obungi just kugezaku okulemesa naye fe twagala kugumya abantu baffe nti kyonakyona buli kyemulaba eddembe lyetulwanirira okwenonulwa kwetulwana okulaba nga tufuna oko tokusuubira kujja namirembe toyinza kwyita kukakeeka era tulina okwita mukusomozebwa bwekutyo nolwekyo bagana bafa bonna tuli wamu netbssaamukama katonda eali ayongeeokubakumirayo abre balamu tuwa esubi niera kyali kituseko togwamu manyi bebabaliyo kakati n ekitanatukako tem eibala enkya kisobola okuba nga kikonkonwange any one ofes fo slongers olwanirira encyukakyuka oba olwanirira obwenkanya manya nti kisobola okutuuka goli aa olwaleero njagala tutunuulire ebintu waliwo ebintu byimulabye bingi amawulire gatrendinze poliisi bakutta omusajja wabwe eyakubatya gasi erieukojja bwange nebamutwala e hoima ebyo birina implications onu ekisookamu byonna aa kino ekintu kizenga kibeerawo lwakubandowooza pabulicity ebadde nga ntono all arong aa impunity in our a security organs ebaddengawo ngeri ebintu babikola ebikolwa ebyo naye nga kyebakola ekyamaanyi nga panishment yeeye okujja omuntu wano wemubaddemumumanyidde ne bamuteeka ewalala nga teriyo kintu kyamaanyi kibakolwako ekirala tulina okumanya lwaki ekintu ekyo kiri bwekityo nti mwami museveni ayagala nyo poliisi ekola ebikolobero mujjugire ebigambo by'omugenzi aa kirumira nga tanafa yayogera n'abagamba lwaki museveni yali ayagala nyo poliisi eyo emukolere ayagala poliisi emukolere ebikolobero naddala mukiseera ky'obululu era gyasuubira okufuna resistanci alina okudipuloyi nga yabapolisi abo abasobola okuwabiusinga unifom nokwabyozinga amateeka kubanga yo ebi bantu basobola okukolagana nabo eas ols bne bandit and rols b so tasobola kukolagana namuntu akakana oba ategera amateeka oba asobola okugagondera kyuva olaba nga abantu nga abo tebasobola kubagoba poliisi si gwe mulundi ogusoose njagala tutunulira ebintu bino bikolobero polisi byezenga ekola on a daily basis olwekyo kati sawa yaleero bio bimulaba badongmattnd okwetonda kubonna tekuliiko muntu bwebaba nga basobolaokkebe omwami mue yabikoze lwakuba omutwegwe mukyamu ekyo kirala bt the npaps bagende baatigingaekintu ekyo simpl because nab kyagulany yabadde ayitidwa kumukolo ewajajawe okugenda okubawo nga beebaza katonda okusobola okumusobozesa okuba nti yabadde omukubiriza wabataka mu lukiiko lwa buganda okumala emyaka musanvu so kino kyazze sinti kyazze nga kipya era bano bemulaba bawoza twetonze beekaza bwekaza kubeera kwekaza njagala kujjukiza oyo mukulu nti bwanaabeera mw omu kwabo abagenda okusimattuka najja mukyetugendamu oluvannyuma lw'okwecyusa mu uganda empya wakusisinkana ebyolwaki eno enyininnyini eyabwe gye balimu nabagamba tetugenda kusooka ku sikulapinga mateeka agasinga nga teganabakukolaku bannanyini gateeka nananyini gateeka ku banaabwe waliwo etteeka erirwanire eddembe ly'obuntu ng'oyo yenna akola ekikola ekyokutulugunya bakukwatako nga ggwe so singa institutioni nga tetutunulidde uganda police tugenda kukwata ku bantu sekinoomu n'ebikolwa byabwe and that is wy twagala nnyo cameras around them puagala nyovu and if possible buna vana vanga vada mesenza camera but i don't think chicha because there is no way but a gamanti kati Tuweze tuyeze okudamokuku smartphone Neva vana tuchia to so kwa smartphones. smart phones isimu juuri zee kusiga na kubu kati baganda bafabo butuagala bategeze chintu chimwa nti etteeka erikwata omuntu yenna akola ebikolobero ku banauganda bikwata nga omuntu so singa institution era aga mateeka tetugenda gasukurapi nga atte mpaka nga gamaze okubakwatako era bwe ganamala okubakwatako tujja gatununamu ba tegaliimu omugaso galyoke gave muuganda empya naye nga kati nga tukyalinamwe gagenda kubakwatako era megalinde mukiseera kyago poliisi bino si by ebintu byezzenga ekola okuba mu ttiya gasi mu bano bannaddiini nayabajjajja abataka ba buganda si kipya era ekyo si kyekikulu mubye baali bakoze oli jajjange kayire emugulu jajjange eddala kwesiriika okubuusabuusa ebyakoleddwa binyigira wamu ngaomujjwa naye njagala kubagambe ekintu kimu nti kubikolobera opoliisi byezeekolwa mu uganda ekyo tekiri mu bikolobero byennyinza nakudde awo nensabira katonda niwankubadde nga kyakotte kuba mu nju yange naye ekyo si kisabira katonda mu bikolobero byezzenga ekola tukimanyi nti okuva mu myaka gyekyenda waliwo enkola poliisi nga etta abantu mu bugenderevu polisi nga etta abantu mu bugenderevu ng' emala okubatta ne bakwata akasawo ensawo yomukyebijanjaalo n'ensawo yakawunga kiro kikumi kikumi ewoyo omuntu gwe basse ekinene nnyo ne babawerako ne miliyoni zibbiri bweyabanga nga musiraamu nga blkbabagulira ne cofini nabagamba tubaleetedde kofini balessimanybusawo buziika bt ekyo kyali museveni asimba entandikwa y'okujungulula obulamu bw'abantu kuba nnabagamba nti olwasooka bwe yali ajja yasooka kusimba agjewo atya kegamba omuntu okwewa ekitiibwa ensa mu bantu agijjewo atya integrity ajigyewo atya mu bantu lwaki mu kinaana nabagamba bamurijekitinga lwakubanga abantu baali bakyalina ensa naamanya bwennaabaavuwaza nebakomyayo bereeta ssente ensaba jja kuba bazisuula believe me onot olwaleero tokyalina muntu gwoyinza ggamba era fenna tutambula twekengera buli bwolabako bwoti ayogera ngamba naye ono tyime etuuka nga bamuleetedde ssente n'ebintu byabadde asitandingaffo ngaomuntu kubanga two buildinga principles wetutambulira mbulamu nomanya nti nze ensonga bweti ngikwata bwenti ne bwenti

nzesiria capatinumeko and itwas amongst my nick names kati nolwaleero bwenty bwetubeera obulamu otutuuka n'obusetingira gos nogamba nti a a kino sikisukka neba oba oyagala otya sikka birow that kati museveni ikyo kyeyalwanyisa nga ze nagamba nti aa abantu abasinga tulina okubajja kuprinciple kwe babadde batambulira kubanga ezo zibafuula abalowooza ate nga takyagala kobalabanga olwaleero omwlina abantu you have piople kubanga ok ku leve yabannauganda nga bwe tuli leve ya uganda fena fena ereve weya neba obawangalirawa ewangalirawa kulevo y'okutegeera kwaffe and ekyo tujja kiraba maaso eyo tukibulemingakuki si kivunaana ku mwemwengaabantu naye eyo kasi etuliko kulevo yokutegeerakwafe momuntu ajja bwati you have celebrities what you call celebrities i told you these are only socialits akola bukozi bintuulabikao but on tebalinako nadde nakaton akatono gwekati akatandikirwako for a celebrity kasobola okubeera nako onu tebalina integrity ngetteeka bonnamunna ogenda kubalaba amaani gobadde osuubira okuba nekitiibwa olwaleero tomorrow ogenda kumusanga nga oliamufudde ekyokuzanyisa lokat yo celebrities bameka babadde bavunamira brian white rigt now bameka basobola okwiserinya brian white mukam the kantven appreciate the very little kasyalinga nabo mukisera ekyo naye nga webamubererako nga akagaba nga basobola nofukamira bemutenangaba celebrities atsabu people dona know their value i olways say that some people get to know their value nga bamaze kufa oba nga bali ku timu yakufa kwabwe nategera e mbaddewantyo mubantu mbadde namugaso bwegutieri abantu ekyo kyekintu ekitubulamu naye ngaate tokivunanabantu lwaki system of education yatutegekerwa abakotogezi yatutegeka kubeera bwetutyo small flaction o vase esobola okugamba nti abantu batulakawo naanalizingekintu nakirowoozako ngaomuntu poppeople youba asefen books that eeritten by other people nga woomugambo okuba ngaalina kyakunyonnyola ollaysefe a book ritten by someone n'atamanya nti neyawandiika ekitabo ekyo yayina tageti gy'ayagala kiki kyayagala okugamba abantu baani beyali atargeti nga bayagala okufuna kyebafuna ekigendererwa ki is intadofapectinbythewy appreciating that kubanga mwekyemukolanga abakitambuza is just appreciatin someone wrk if we tel you that gwe gweakootinga ebyabanno byebakola akootinga ebyabanno byebayogera gwewayogeddeyo kyabantu kyebanaalifaalingako ng'ovuddewo bemu ina njagala ogende simanya baasoma baprofesa badokita baani bano bagezi bakola batya simanya bano abavayo na battionaspeakers tel me nti ono omu yali avuddeyo ngaendowooza yegyasimbyeko ekigambo nagizimbirako buli kimu nakinyonnyola abantu nawe nkitegera nkikubaganyamu ebirowoozo nga mubulamu bwetutambula obulamuffenabagamba obulamu affe bulimu emirundi ebiri tulina obuli theoretica obwomubitabo and most of the people we ceebrate most of the people wefolobl

essawa eno fenafenataba polisil thise pople aernganan mulikucyakuba tiya gasi mubataka naye ebadde ettabantu mukagenderere ebadde etabantuader poliisi ngaetta bantu nabagamba nti webainturodusinga bukangala obwo obumotoka bwebatambuliraku bupatro kaihula yajja kugundiklme yagamba nti twafunye enkola empya gyetugenda okukozesa okugumbulula abeekalakasi do you know what they did was to knock down a person ylbaaliwakisekka the very fist victim owakamotoka ako naamanyi ntitumanya nti obumotoka babulese kutomera bantu and effectively bwekikoze era butomidde bangi we've got very many casualities nga bamotoka obwo bwebubatomera n if you kaming out tusenti mwetonda olwokubanga mwakubitya gasi mubantu think about what yae supose tod about those ones that hae ost life era nze wenewunyiza entegeera yabantu nga omusajja ajja nti simanya yakulira ebyba something like that twetonze banange mutusonyiwe era naffe tusobya tulian okusobya nga kulimu laws of life right naw bwetunoonya abataka era tugenda kuyitane mu kanisa tujja kufuna abantu nsanvu bagye batwegatteko tusabe musaba ki kwegamba bannayuganda mwabafuulira ddala ddole namwe bannayuganda mukkiriza kwefuula ddole mwikyo kyemukkiriza

teyare doing things unto us and they should remember that when time comes they have to pay for that okugyako bwe munansomerayo nti babagambye nti waliwo nabbi wakatonda e mbusiramu tumanyi banabbi abatan kuba osiwulirangako mucyoli muganda munakol mulugal muteso musan musoga agamawange agali mu uganda siwulirangamunabbino kabeere nga mugoberezi wanabbi eyasooka abamulabako zekyemanyi nti abamulabako baali balia abagondi omuntu omuddugave yamulabako yono bire ali ate naye batugamba yava bisiniya e ethiopia so si uganda so don't expect anything different do what youare doing but remember that when time comes ng'amaanyi gakyuse negadda mumikono gyabantu abantu bagenda kukola ebyo byo mubadde mubakolako and you receive it mwagala temwagala it has always been anom of these people nga bwakola ebikyamu wano bamugyawo bujja ne bamutwala ewalala sothati akusobola okukola ebikyamu naeyo ewalala do you know why oyo omusajja ayakoze ebikolobera ebyobadde bamusimidde mutwala bunyolo kimpulainga ebintu bingi naye nga ha bunyo olwo bagisuubira okuvamu resistance nga webabakola luli ku kalulu kuba erecsion eyaliyo they lost almost it kati esinga tebyali conspirasy ya fdc baali bamaze okukiruzinga so they expect okuba nti bajja kufunayo buwogezi so they want someone who kan kuas them mu buli mbeera yonna yonna nga taye tafayo kukikikijja those guys abafanagana oyo bagambye nti ono recod yeyali omu kuba yali dp seera owekasese waliyo okulwanagana okwaliyo era lyavaako emivuyo so emivuyo gijja gitambula naye buli walaga hise guis abatafayo be bafa ku kimu singa akoleramu seveni kyawulira kyeyeetaaga ng'atambula so twagala ba kakasa ekintu kimu nti mwagala temwagala bino mubikole mwemwole mwekonge itis only time wakalaini in between us and change only time and nothing else era tuna amalo okukyusa you have to pay for whatever you doing bino ebintu babikola bagenderedde babimanyi rigt now bagamba nti bagezako okutuprovoke nga entu e fight eyinza okubayambako kano akabanga akasigaddeyo akabanga akasigaddeyo akaakatono kekokka kebatambuliramu noolwekyo twegendereze abasajja bano lbabadde mu mivuyo gyettaka okubba ettaka wonna oba obanoonya onoonya ku d ne museveni alina gwe yali ayambuddeko enyota enate that is the police uganda police yrimemiuyo tewaliwo wantu webaali badisipasine bantu nemutalaba ku bantu abo nga bakolaki na annga polisi weeri buliwebaja aantwebagoba abantu kuttaka mubucamu i the police etambula nabo buli webabaa kuttakl netuvaawo abo benyini nyini babadde mubikolobero muabawulira luli nga so byabalumiriza bebabadde mubikolobero ebyokubba abantu nokutta abantu okubba abantu n'okutta abantu babadde nga babitambulira mu babeera wakati mubyo okubuzaabuza obujulizi ekyo kya tekyetaaga kubabuuza nabagambye rsently n abantu babadde twayogera luli ku bizibiti byakaweesi byebajjawali eri ricodi yavaayo ne batugamba nti kaweesi ebizibiti byebajyawo nebatwala mu police castody byabula naye nga byabula mu polici that was w kaka nga atandise okunoonyereza kwekyo bagamba ebizibiti byabuzeihc yekolegye emy ne pulezidenti njavaayo nagamba nti bali munamujinga kubanga ba osibikajjo okuba neenamujinga a ta eoyo epoliisi gye muwooza gyetutendereza babadde benyegera mu kubba abantu obutereevu bakwata abantu kati esaawa zaleero bino byebaolakola ebikwekweto byebakolakola bajja ne bakukwata bwe bakusangana essente bwe bazitwala okuzijgyayo olufuuka lutalo okuzijjayo olufuuka lutalo anti there a many cases bemulabiddeko abantu nga waaliwo obutali butuufu omuntu okugezaako okugoberera kesi some people have lost lives some have lost their lives lwaki ng'abagezaako okugoberera ekyo kye batakola mu butuufu nga bapoliisi obwo butambi muddeyo mubab insed of wasting time ku bintu ebisinga mulabe ebintu bino mulabe abantu abo muleme kubeerabira muleme kubeerabira abantu babatulugunya on a daily basis waliwo omukyala luli gwe mwalaba baggiza omukono gaakaabira kwansi kugundi bano abaana bebakutuddeko engalo jjo nga bagenze ebulange weebuuza what inn ekyabadde kireeta poliisi ewali abagenda ieri katekiro gyabayise kwegamba poliisi te ne akawuntabili te tegiyina gyesobola kuwa abantu nti boboli ekirenge kyebawulidde nga bapaala batambula tuteekemu amagezi mu bintu bino bino byonna ebikolwa byebakola simanyi oba byebyemu ku bebagamba nti bagenda kwetondera bantu bt no nti ebyuli kimu kyekoze nti kigenda kugenda nakwetonda waliwo damage muinflict nga kubantu eziri pemanent wby if you have t okwetonda olina okuba nga nawe ofuna kukifanana so that omuntu ategeera kyewetonderaobanawe otegeera amakulu gokwetonda kyoba olaba nti abantu bano tebanabakufuna kwekyo ensonga lwaki amala okwetondera ekintu enkya naakiddamu amala okyetondera enkya naakiddamu bannauganda tulina obulwadde nabagambye bweba okuba nti abazungu bano bautegekera sisitimu yokusoma enfu netulekera ebizibu nti tetwewaayo obodde kulowooza nakutegeera nsonga nga bwezitambula ffekyetukola tugoberera bugoberezi kiba kiriwo tugoberera bugoberezi kiba kiriwo kubanga baakugamba kino ekyo kyogenderako kubanga boogedde bwebati gwe ekyo kyolowooza naye weewe obudde weeweeka obudde nga ggwe otandike okulowoozaamu ogambe nti naye mu butuufu ensonga eno obaeri bweti kijja mu mbeera z'obuntu ez'obulamu bwekiba kijja kisengeka olabe atherwise bwetunatambulira mwene embeera yobutamanya titugenda kukola ki kumalako nabagambi ngenda kumalawo edakika ntono nyo era kyembade nziza okwogerako kimu kyoka kya polisi eyo ngayagala kubajjukiza nti tulina ebintu bingi nyo ebigenda mumaaso noggwanga nnyo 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 mbasaba tubeere focasit ku kintu kimu ekisinga obukulu ebirala byonna bigenda mumaaso naye ekintu ekisinga obukulu twenunudde tutya okwejja mumbeera eno mulekerawo okukaaba nabantu abatanategeera mbeera gyetulimu mulekerawo okukaaba nabantu abatanategeera mbeera gyetulimu this is anuncomfortable zone dont ook fo comfort anuncomfortable zon tebanonyamu comfort katonda bwakuwa ekintu nakuwa ekyokulabi nkuwa omukisa ng'oli mukkomera nagamba bako ekintu kimu kyonsaba nkikuwerewo i jusbutunuulira socyety yaffe yabanauganda majority would say mukama katonda nkusaba ompenz' embambeera omukulu waakaduukulu kano kebampaddemuensula instead of okusaba okuteebwa nga katonda yagambye nti vaayo osabe kyosaba nkikuwe mumujja kusaba kubeera bakama ba kaduukulu that is wy olaba abantu baffe alikawo ekizibu ekitukutte kuffe obwongobe nebutunuulira ekyabantu abalala how many of tha artists bemubadde mutendereza abawandiise e posisi zaabwe nga nabo bagamba nti westand withthe nigerians hopulesre balemeddwa okusitandinga n'ewaabwe beewaabwe bagamba kimwe muzeeyituyamba ebivulo obiggule webasabira nigeria abantu abebereddemu abalina amagezissio rbkagunpreident thistimerun wakirabye obuod bwebwamuseveni bwakola stik withop bwetuba twagala okubapawanguzi tugenda kulonda mbuleera buli woolaba mbuleera wbalonda gsanatithepi naye kugundi kwolaba constitenmwolaba mbuleera ai what yo ae tvote fo ekyo kyoba obeerako ate era twagala ennyo ensi yaffe tugende okugidifeni nga abawangalireebweru fenna tudawako omulundi gumu tujja kwogera edoboozi buli muntu ajadiwulira nekigala jatuulira bwetunabeerawo ffena abazibebajatulaba bwetunabeerawo ffenna nbkasirugenkwogsiofb Robert chagrin sent center is our president. For God and my country, people power, our power.